funanga chiyoto cha ntisa kulota ngoline gola Moses mulingi nekati because oli wanja olokumulala oigena nolobozo musinga ebyo kulwana omusingira ekisoka gola taza nyanga konda bantu bakabi sisobola ganti ansinga kino bansinga kiri nyato sola ku very no zala wa just no ndabika musingira daloyo kubanga blessing koze nyimba nyingi. Masembe omubi ndozo uli babeza buledi wa kabi ebigambo mbitutumulanga ntuyo sikulimba mwattu bana abafala bafeke mbazaye mpiji nyina bingi aji ne kwata kwewe mwaka guno nandifuke mpaji kubane ba machambale sempiji ekivulu nkibakubye mubunja basajja kazanyo bakayongede mubunja bakatademe mpala bakale sem ne revenge baby wena kulaga omukwano nga munji wandaga majani kubujo rumwa jota middo sura mudiro rusi mugaraji omukwano gwa fendeda gufusege new vision kawani china ye kati ndoza mulira vision eja mase yo matu eh nganchadde magombe mukoma na today matu bajaja baba de basudde kafero bantu ziza mu lujjalo obujjaja ne banyumiza kwe bibigendo okujja wiponi eri mase egendo okujja ekizikiza nkiraba mase kitwetoro de kiri mukujja na yate matu twekume twerinde matu tuiba dark continent tusobolo chekuma eche ekizikiza ekijja anya singa domi masembe program genatandika sawe no nyinyinyi ngankuragachi ngankuraga President wabavu wiche wede nakulaga chindo cha soka nekulaga president wabavu nakubulira bichi byakola bichi byagenda okola bichi bichimu no chiregera kati nkulaga ngenda kulaga chindo cha kumeka cha 10 natubukeda TV yezinga ekwa kwankula buli muntu ono wabavu yabakulira yani ye choko obulire ku bigambo bi nze his excellency president bunkeshe constitution yeriwa constitution obedde ambyogero biulira sinabi ulira twagala okukola byenkubulide zayo mbuza abuza kati kati mazola abo mbuza abuza constitution chechi mu Luganda constitution sikimanyi mu Luganda muzei to kitegera bulungi nayo bo badoga ma manifesto byente kate ko kokora yabanaye watuka ya gulungo no nyaka lulu wayogera luli michi muzei Gwentuke mu eguru namba kopango kope echo mabero boro kwiri president waba obuzabuza arua ngonya yo mchichi odifozi simi mungwa agobidi abene mafufu kiri nze his excellency president bunkeshe obwavu eraga amanya buli wamubaga manyi nze mukulembeze wabavu mu Uganda nga nkulembera abavu milioni asatu musatu Akulira TV twagala tulabe dala ono omusajja abayimbi yabawadde line ki president waffe wa Uganda president Museveni yamugambye mbu agwawa mu balunkupe bavu bakibye ki n'abayimbi bagwawa so kulabe ku ebyo kamino nagwa mu kiti ki balunkupe biki agwa mu biti okusinza ku biti ebyo kamilioni oyeo mulingeri yonna yonna ye kati mu ministry zaffe tajja taina wagwa mu kiti ate bebekulu agwa mu kiti ki Era ne wa fetajja. Jose Kamidi gundi wizo. Na yetajja. Ate President Museveni agwa mubavu mbagaga. Balunkupe. President ayavu wala ali bulaya. Ne wano. Wano foge. Bagene bulaya afuka ki? Ah, runkupe. Runkupe yenyine awedde minimo. Yesebo rukebe da ranka zilinga 5 runkupe rucholo rukebe. Pale nyuera mkwa. Kati hao kamilioni na iwa agende ya awagwawa. Oyu na yae gero ya tama nyi dona kumanyivu wabu gaga. Aga ya guawa. Gamba. Baga anti masiki ni dayebu raya katuweye kusente. Esewu. Tumite vyo muzanyo. Ngankosi setembe liyo mtule batuwa. Sewa msefe ni ebu raya taina sente. Abaru choro. Abaru choro lukebe. Lukebe. Ina iwano. Wanumwana aha wanumugaga nyo wanumugaga nyo ate cheba musaba ate ko ministry yabavu nabali mbwetavu nafa tute kwazi kati first lady yani aha umwavu tabira na first lady gandi second lady mzee tobuzabuza mushiramu tombuza banji ati ate kati president aba ne first lady we ani kakali president ona afuga yabera ni first lady fa bakulembera tubera na second lady byonabyo noli mubuza abuza sikwa president obadogeza sikwa president olabi konetoloza onetolola onkozi sensobi sikwa president ali mu buyinza abera ne first lady atali mu motoli mu buyinza I'm not a ruler I'm a leader
So I have to produce Echegeza, Echegeza, second lady. Tony is excellent. His excellency. The president. The president. Of the nation of 33 million poor people. Whatever you watch them say. Echegeza, over the first lady. Mposing a mamunina mateka gamente ngovude ku president wafuge gwanga. Ntani na abana dako bana abira na first lady. Au mposing a mamu china mu constitution. Kati go na second lady. Uwe bali nyo bali. Kati second lady yani. Second ye mchala buwembo. Mchala buwembo. Yes sir. Mutumi deko. Muruzungu. My second lady Mrs. Buwembo as I add more saluting you. Thank you very much to stay in my in our holy marriage. Thank you very much. I wish you a good luck everywhere you will go. So thank you for staying at my home. Wamufuna mu myaka emeka? Ngomaze okufuka president obanga tonnaba. Ano yagala gamba nti gye nvudde wange mbufumbo obutukuvu oba obuddugala. Nchokera kumusajja go bayita Nadis. Okumuzi okumulima no kumulunda. Odese. Namzai katene guru wanonya yote akalukwa bote bamanyi Luganda. Kwa gutolutegera. Oluzungu tolumanyi tomanyi Luganda. Kwayogera yo limi chegu. Ngenda ngeza ko. Obayo teri bago tebali yo ba. Ah, gwega bwentuke mu eguru. Namba kopa ngoko pe echo mabero. Baro kwiri president waba. Tobuzabuza. Yogere bintu nga bitufu. Wawalu abakulaba. Oba kwa president yogere. Olwegulu olutegera. Ntutegera bulungi. Bolo kwiri president wabavu. Nze byogera bifuna awo. Tironda, londa president wabavu. Olo basaba kalulu. Olo lucholi. Ee. Aha. Bwentuka mungundi. Arua. Arua. Arua ngonya yo mchichi odifo zisi mi mungwa agobidi. Abenu mafufu. Kiri. Olije. Awona wona njogera lugwara lwerere. Olije sewo. Bwenyende hoima kabalega. Orohota waitu birabyo rozire. Ni nyenda mu nonde mwena mwena. Ii. Olije. Mzai wagende nanga mu moto kobo watamuza bigere nigina. Igwemba gamba nagena ngange genya mungeri yo nakatonda jaba ayagadde. Bati watuka yote gulu. Ukigamba tunule eno. Omuntu bo bango oli mu bwetaavu. Bofuna kutwala ko kagali. Otambula. Oina wakadako kwa uli akavuka mzee. Miniso subira mo uteka mama lalido. Wa? Ama lalido. Yii na kano kekatu uwelekira keka president wa wavu. Kakube muko. Mkakube mu? Yeah. Kale banemu. Makaita wata muluzungu. Kano? Yeah. Wa wavu alikumpi kubawo. Asha, tuti aliwansi wetyo. Kano wa, ero siwani ya katu wazika wa gama. Baka itabatia? Kano. Muluzungu. Kano, loud speaker. Nisiyo. Nisiyo. Nina mikuata. Nisiyo. Musai, uyami ndo kuata mikuata. Evi nitu ngena, siri muyayo, muyaye ya fuwete njaga. Agambye, muzeyi muyaye. Kigaru wakubata na kutegera chiche chitegeza. Cheche, chumala bagambi unyue njaga mkwe. Njaga tebaji nywa. Bafuweta mfuwete. Wafuwete njaga. Siji fuweta sebo. Leta akuma akakebele njaga. Emyezi umaka mulamba. Waba kutegede batia. Bakukebede. Sebo nkugambye. Omuntu kakati nakuzino. Olwokuba tulibavu. Tuwalizibu okulowoleza okumpi. Nenze ya vamu nendowoleza maso. Nti maso. Tute kukubaba gaga. Chemvanda bula nama antu. Chine kizimba tokiraba. Mabega wache wasano kuzimba kalina makumi ya abiri. Niyo kumenya chino. Mwani na uzime makumi ya abiri. Waitewe miaka kumi. Mroka zitandikengo kuita wano. Chiba chabu to. Katichirungi nyo. Minister wa planning. Ne minister wa defense.
okuyita abavu wa defense ajira mu wawo wa defense wajira we wano okumubulira ntino ensi yaffe okugiterereza ddala obulungi teeka mu ekirungo kino teeka mu spice eno kakali awo bwabanga mpise nga twogera oba mpita ne bannange nga batano nga twogera wa defense no wa planning abo bantu bakulu nyera senga government yali emanyi okubategekera senga bagenda nabo bagenda ko butala buno obugenda bukaba batwalani wa defense batwala wa ani batwala wa planning ekimpi subira yo kugagawala okugagawala watu nafuata oyinzo utasubira kugagawala kani mse dabayo is excellence president seven ayinzo kungamba president wabavu na ulide byoyogedde nange byantuse kakati jangu kuwe minisho ye ya abavu na bali mbwetavu nkuwe sikuwe ya mailo chikumi otandiko kulima nadisi ato murunde nkuwade nebisao kumi na bitano ngabini mu naka ni amazike gachiro chikumi chikumi amazike kegari wa muzee ya amazike emitwale etano emitwale etano nga jijude amusebe ni ya kuwe bisegundi ebisao kumi na bitano nega kwa muzee dabayo elolu bimpa nkera kumachi abavu kubagamba we are now a former poor people wewe ouda sebo nenga ate tetumutuka Museveni tukamoga we are former poor people ngaba ngamuzayo chimanye miaka jeje okugagala jaitako ngaba azirawanako abazirawanako baulira kaka amujira tugabane tugende jindi tugabane mzee ko chimanye miaka jeje jaitake jogagawala kagamba osuka miaka ananga tofunye sente tosubira yo kufuna sente Buganda tekola constitution wabula Uganda mu constitution article chi Atiko fete tutu. Egamba etya. Egamba osuke myaka ana. Tosubira yo kugagawala. Kwa muzee myaka jo ina mingi. Osubira yo kugagawala. Okusinzira ku fundamental change. Au lwaki nyonyole kigambe echo toyogeranga byotamani. Okusinzira ku nchuka chuka eteberanga wonga ya mugundu. Otandikira wa obutadde yo kusubira nti ofuna sente. Akukamenyebwe wa kantu. Ngaba atekawo mbone kalakasanga okwekalakasa bakujewo bagambe tunenyamiranga. Oride tunenyamiranga wowe nyamira kibakale kaleko obo kukungubaga Mzee tukumbire muko nga ongereje oli president mutambula mutaka lunakula mwe waga 17 nga 17 ogwe 10 ogwe 10 tukumbire muko mukola bakaka muko kama senga bali batredde oba federal senga tugamwe Terera! Oyo masa kumulaba ku mukono gwa to saba saja kalaka wa Buganda. Ndako kuba mutyapa. Wasango dia kujao. Obuzayo mairo obuzayo mitanga 10 obutengo de kugashenga tini bala bwetyo. Ochalaba ani Asinga nomi Masembe. Hey, oyo president wabachi wabavu. Tova woka tugenda ko mulango tumalokola ki? Tumalokola kumajja. Tukomewo mbi Masembe tova. Singuze nyimba nyimba.